Atematu olunaku olwegulo oluvanyuma ate olwa government ngeyita mukulu chiriowa okuvayo atematu neyegana ebikolwa ebya human rights torture mugwanga area Uganda oba human rights violation wali mugwanga area Switzerland atecha dachi Bobi Wine yavudeyo na katambi atematu akalagira dala nga omukulu ono mukumala okwegana mukumala otekawo embeera nga watali wo kutyobola dembe ly'abantu mu ggwanga erya Uganda era ng'ababikola bagezaako kubanga ate mwatu bakwesa social media just okwonoona erinnya erya Uganda ate mwatu kyaddaki BanaUganda abawangalira mu ggwanga lino erya Switzerland ng'olukiiko luno lukyagendera ddala maaso ate mwatu bavuddeyo ne bajja n'obujulizi mu busungu obw'ekitalo ate mwatu abakyala bano mwatu courageously oba n'obuvumu obw'amaanyi ate mwatu ne bagenda ne bagasimbagana n'omukulu ono wali wennyini mu kakiiko ne bakakasa abatuuze oba abakulu abaakabaddemu nti omukulu oyo ave mu kulimba ave mu kubuzaabuza ensi bye bakola babimanyi balekerawo okulimbalimba omukulu ate ye Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti kiryowa ate mwatu oluvannyuma lw'okumaliriza ebirimbo bye about torture eri wali kusaidiza United Nations ate kyaddaki bacomrades oba ba Uganda mu diaspora bavudde naddala wali mu Switzerland bagenze direct n'obuvumu ate mwatu ne bamukonfrontinga ng'amaze okulimba ebintu bye omukulu Bobi Wine avaayo n'agamba nti super proud of you ladies tiabenyumirizamo mwe abachala abavudeyo atemwa tune bakola ekintu ngecho nagamba thank you for making sure that the shameless lies do not go unchallenged ostegera nagamba ti bagezaako nakatambi kano okamyutinga na yenga ate action zona zabadde ziragira ddala nti abakyala bano ba challenges ebigambo by'omukulu kiryowa abantu bonna ababadde mu lukiiko luno wali mu United Nations mu ggwanga erya Switzerland nabo bakirabye ne bagamba amazima matuufu Uganda yetaaga okuteekebwako eriiso ejjoji. PROJOURN Media likinga commentinga hero subscribing.